chiri baganda bange. Oh yeah, tuli machindi ku Koti Yamye. Koti Yamye e machindi evudde mu mbeera Koti etawuse anti oluvannyuma lw'abasibe ba Nup abavudde mu mbeera ne basituka ne beekumamu okutaaka ne batabukira omulamuzi wa kkooti eno nga bamulanga kimu nti byakola atabitegeera alabika teyasoma kubanga okuva lwe yajja abaana ba Nup bonna bonna bawaddibwanga bingu nga obutawo entawe eva kw'ebyo buli lwe bazze omulamuzi n'abongerako emisango ate mwalya mu nsi olukwe ate mwabba embaata ate mwabba ebyuma ate mwakola biki ko bo buli lwe tujja otugulako misango mirala yokka nga mwatusiba kati myaka ebiri temutubuuliranga nsonga yatusibya temutusingisa musango gwe twali tuzza ogwo ogwaviirako okufuna eddembe ng'abaana bano bagamba tebalina ddembe tebalina kwagala kubanga buli wamu buli we babeera bamaliddwako emirembe okuwaayirizibwanga ate nga bye boogera si bituufu bano nno bagamba bwabanga omulamuzi alemereddwa okubavunaana alemereddwa okubayimbula bo basituse basobole okuyimbula bannaabwe. Aho nno embeera egayigayi embeera ezze kuginnaayo ng'abaana bakulembeddwamu ssanyu batabukira omulamuzi nti bw'oba olemereddwa okututa naawe tolina buyinza yogera nti bintu bikulemeredde batuwa omulamuzi omulala oweeri mu kkooti eya wansi asobole okute ey'abantu ba bulijjo asobole okuteyimbula kubanga tuli bantu ba bulijjo tuve mu byamu omulimu ebyolwali tuve mu byamu omulimu ey'okusaaga twetaaga bunyenkanya twetaaga obulamu bwaffe buteebwe twetaaga kuva mu kkomera kubanga kitususseeko mutuyimbule mutuyimbule. Guno omulimu gwe tulina ffenna okutambulirako ffenna tulina okulaga ensi nti tukooye tukooye bannakyemalira tukooye fugabbi kuba n'engeri gye bakikozeemu tiyabadde akisuubira era nga kizze mu ngeri yasuumunsu okutuufuka nga tutaasiza ensi yaffe nga tutaasiza Uganda yaffe nga tutaasiza bagabo nga tutaasiza kweyamu kwaffe nga tutaasizza okusibibwa obwemage okusibibwa obwereere atali musango gwe twazza bano leero bonna baasizza kimu nga nkuyege bonna ne beekalakaasa era amagye nga bw'ogalaba nga baguddeko olutalo ne babakuba bakalaba bagonzezza n'abasikayo mu muduukulu era ne babatwala ntyagi jonathan ne babatwala emisinde mingi ddala era okusobola okulaba ng'emisango gino gyonna giggwaawo era nga kati olutalo luguddwa tulina okwongera okulukuma baganda baffe bayongera okuba obulungi kati nno bino bye bitiisizza omulamuzi n'agamba ki ekigenda mu maaso kino nga mbadde sikirabangako mbadde sikilootangako abaana bankozeeki abaana banswazizza naye nga bo bakikoze kubanga wadde bazze kweyimirirwa ate nga ye ayongera kubaggulako misango ate nga bamaze myaka ebiri mu kkomera nga tebalina musango na gumu gwali gubasimuvi oba gwali
bwalimiddwako nti nno guno gulina obukakafu ddala abaana bano babba enguzi. Kati nno ennamusa etuuse ku nnyooge era amaaso ku lutimbe kuba ne pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine avuddeyo n'avumirirwa ekikolo ekikoleddwa eky'okuba abali mu kkooti abavuddeyo okulaga obutali bumativu bwabwe n'abagumya nti mwongereyo mu maaso okubavumya bwe banalowooza nti tuteera bajja kutuvuma bajja kutumalako eddembe lyaffe. Tuyina kukizingira kati budde bukyali, tuyina kukizinga kati okumalawo okutereyobulamu. Ebyo nno byebyo bibadde mu kkooti nga buli omu yeebuuza lwaki abantu baggulwako emisango buli olukedde naye ate tebavunaanwa naye ate tebasalirwa kusobola kutuusa byabwe kusobola kufuna ddembe lyabwe.